Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyawaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka we pod ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza osobola obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano, nsaba okole ekikoowe ekya bulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo, oyize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kukolerera ggulu, nedda. Ekyakuleeta wano kwe kubeera nga ozuula obwakatonda bwe obutudde mu ggulu, kubanga bazadde baffe bawanga bituukiridde byokka. Oli mwana mutukuvu, oli mwana wa Katonda omulamu, yeggwe kkubo, yeggwe mazima, yeggwe bulamu. Na buli kinnoomu ku oyo gw'olaba ne gw'otalaba abatudde mu ngoye ez'enjawulo be bakkubo be nannyini, be bakkubo, be, ekkubo litudde munda yaabwe. Ffenna tutondebwa ettonde lye limu ery'obutonzi era ffenna tuli baana ba Katonda. Omwagalwa, zuula obwakatonda bwo. Otegeere nti Katonda tali wabweru wo. Lekerawo okubeera ng'onoonyeza Katonda wabweru wo, naye onoonyeze Katonda munda yo. Oyimire bwa ntoogo otegeere nti Katonda atudde munda yo era omuwulirize mu kadde akasirifu. Kasina kubeera nga ntandika, nala nawuliddeko ko abantu nga bagamba nti waliwo ba pastors ab'enjawulo abatandise okubeera nga balimbalimba abantu nti basasule ssente babatwale mu dimension ey'omusanvu mala mala bwe bityo. Ekisooka, abasinga bonna abali mu kizikiza bali mu dimension ya kusatu. Ate ekirala mu byonna, ekisumuluzo ekitutwala mu dimension endala kitudde munda yo. Kati ate omuntu omulala omusasula otya okubeera ng'akutwala mu dimension eddako? Ne bwe bibeera byuma, babeera bagenda bateeka mu matrix zaabwe ez'ekizikiza. Ekkubo ery'omwoyo teriri wabweru wo, litudde munda yo. Mu ngeri eno mbasaba muleme kulimbibwalimbibwa, mukabale olubimbi lwammwe. Tewaliiwo short cut mu kukula mu mwoyo, nedda. Buli kintu kyonna oyina okituuyanira, kubanga gwe bakeera ku makya ne bakubbira ebigezo, obeera oli mugezi, babeera bakubbidde. Ffenna tukaaba nti obulamu buzibu, obulamu biki, naye singa tewabaddewo bizibu ate lyandibadde essomero. Ekisinga obukulu kwe kubeera nga twaŋŋanga ebizibu byonna ebibeera bitwaŋŋanze ne tuyita ebigezo ebyo nga tukozesa omutukuvu atutuddemu, kubanga y'abitutega. Tusobole okubeera nga tubiyiga, tubyambaze ennyama y'olugendo lwaffe. Tusobole okubeera nga tuleeta eggulu ku nsi. Ky'ekisumuluzo kyaffe. Byonna by'onoonya, amagezi g'onoonya na buli kintu kyonna ky'onoonya kitudde munda yo nange. Tewaliwo kiri wabweru waffe. Lubaale ali munda yaffe. Abangi be muyita universe. Ndaba Abakristaayo abagamba nti simanyi, yenze asinga okubeera, simanyi simanyi, omulungi mu universe, oba oba ekintu nga baataakinga ekigambo universe ku bintu ebirungi, ne batamanya nti ate ekigambo universe era kye kimu kye bayita lubaale. Lubaale kye kimu. Weewaawo, ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, mulowooze nga temunnaba kubeera nga muyogera, mulowooze nga temunnaba kubeera nga mukola ekikolwa kyonna, era mulowooze nga temunnaba kubeera nga mufuna empulira yonna. Omwagalwa, otwala akadde n'olowooza nga tonnaba kubeera ng'oyogera, ng'okola ebikolwa oba ng'owulira, kikuyamba obuntu bwo bwe muyita elements obutudde mu mubiri gwo budda mu katiba ak'obuzaaliranwa bwako obulungi, obwo obutudde mu bwetengeredde n'eddembe. Okitegeera omwagalwa? Omwagalwa, buli w'osobola okubeera nga okkakkanya amayengo gonna ag'ekizikiza ng'okozesa amagezi go, omwagalwa, akatibako akatukuvu akatuukiridde katandika okubeera nga kadda buggya wamu n'omubiri gwo ogw'obwamukasa, I mean omubiri gwo ogw'obwamusoke ogwa waggulu ogumanyikiddwa nga higher mental body, oba gwe muyita omubiri omutukuvu ogwa bulamu. Era kino kikomyawo obwakitinda bwo mu lunyaanyi bwe muyita electrons, okubeera nga butambulira mu bwalubanga bwabwo, mu buzaaliranwa bwabwo bwe muyita natural orbit, wamu n'amayengo ag'akatiba k'obuntu obwo okuviira ddala mbereberye engeri nga we bwawangibwa. Abaagalwa, eri abo bonna abadda mu maanyi ag'okufuuka bakama b'obulamu bwabwe era ne bafuna eddembe, bafuna obulungi obutagambika. Abaagalwa, kiba kitegeeza nti ebiro ebikadde byonna binaabuuka n'ebigwa butaka. Mu ngeri eno, emibiri gyammwe egya ssekiriba kya ttaka gitandika okubeera nga gifuna amayengo ag'ekitangaala. Mukitegera? Amayengo gano gaviira ddala mu kitangaala ekiba kitudde mu ndaayo. Era ekitangaala kino ne kitambulira mu byombo byo ebitudde mu mibiri egya wansi, nga mwe muli omubiri ogw'obwamusoke gwe muyita mental body, omubiri ogw'obwamukasa gwe muyita emotional body, omubiri ogw'obwakiwanuka oba amayinja g'obwakiwanuka gwe muyita etheric body, n'omubiri ogwa ssekiriba kya ttaka gwe muyita physical body mu Lunyaanyembe. Abagalwa, kino kiba kitegeeza nti ekitangaala kiba kitambulira mu ngeri ey'obutonde mu mubiri gwo. Kitegera? Era mu kubeera nga kiba kitambula bulungi mu mubiri gwo, kitondawo ebbunwe oba obukuumi eri eggi lyo. Kitegera? N'ofuuka ettawaaza ey'ekitangaala. Mu ngeri eno obwakitindira bwo butandika okubeera nga bunyiinyiitira eri ebitundutundu bye byonna eby'omubiri. Kitegera? Era awo wonna awabadde ekitangaala ekitono bitandika obw'ekitindirwa bwo oba obwa electrons zo zitandika okubeera nga zitindirwa ekitangaala okuva eri omubiri gwo ogw'obwamusoke. Kitegera? Naye w'otakikkiriza kino, kiba kitegeeza nti oba ogugubye eri ekitangaala kino okubeera nga kinyiinyiitira eri obulamu bwo. Mu ngeri eno ne kizeemeera era n'otandika okubeera nga okaddiwa. Okitegera? Ke muyita okubeera nga omubiri gwammwe gukaddiye. Okitegera omwagalwa? Naye ggwe mu bwannamunigina kasita obeera nga osobola okubeera nga owummula n'ofuna okutegeera n'okumanya ku kikula kyo ng'omuntu n'osigala mu mayengo ag'obukkakkamu buli kadde era n'amayengo go ago agatali bumu wamu n'okwagala n'obeera nga ogawonya, kiba kitegeeza nti omubiri gwo gwonna gubeera gutambulira mu bwetengeredde era nga gubeera n'amayengo amalungi era ag'essanyu. Kitegeera? Kiba kitegeeza nti ogenda kubeera nga tofuna ndwadde era n'okukaddiwa obeera tokaddiwa. Mukitegeera abaagalwa? Abaagalwa, y'engeri gye mugenda okubeeramu mu nsi yammwe ey'omu maaso etali wala. Kasita munaatandika okubeera nga muzimba obw'omubiri gwammwe ogutafa mpola mpola. Era buli w'obeera n'omubiri ogutafa, otandika okubeera nga buli w'okaddiwa ate weeyongera bulungi. Buli w'oyongera mu myaka ate weeyongera bulungi na buto, mu ndabika ey'obuto. Kitegera? Kubanga oba oyize okuyimusa amayengo go, ogazza mu mwaliiro ogw'okwagala n'okukkaanya. Era kino kiviira ddala ku kubeera nga osobola okuwanirira amayengo ago. Nga ekkubo ery'obulamu. Era embeera ekuleetera ebirungi n'obwetengeredde. Ne kikusoboza osobola okubeera nga obeera endabirwamu ey'omugga ogw'obulamu oguba gutudde mu ndaayo. Mukitegeera abagalwa? Emibiri egy'abakama abaayimusibwa be muyita ascended masters n'abo abatudde mu maanyi ag'amayembe amazadde era amalungi ne baganda bammwe abatudde mu nseŋŋendo eziri waggulu mu mitendera egya waggulu, emibiri gyabwe buli kiseera gibeera gikula kufuuka mirungi. Buli bafuna emyaka gyeyongera kubeera nga gifuuka bulungi era ne babeera nga bayakaayakana bulungi. Kubanga amayengo gaabwe gatambula bulungi wamu n'obwakitindira. Era buli kiseera babeera batambulira mu kitangala mu kwagala n'obwetengeredde. Yeeyo engeri gy'ofuna obulamu obutaggwaawo obw'emibiri ogutafa. Nsigadde nze muganda wammwe Paul okuva ku sseŋŋendo eya Venus oba abamu gwe mumanyi nga Nakayima. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.